Kakana mujana namugambya yangwagaliyo obakyali eno mukisenge. Nene mukisenge taliyo oba ali mu kiyungu. Nene mu kiyungu taliyo. Omukazi namugambya akomewo yanguweyo. Kati nze njayo ennyuma. Naye abakyala. Abeno abaani abo nange ffe ab'okukyalo. Era nga kyewunyisa okujja ewange. Kyaffe ensonga y'amaanyi nnyo. Aye muyingire muduwireko abo. Asibye tanno mwami kale. Nasibye bulungi. Era nno ssebo. Gigenda gitya eyo? Naye nga manyi ensonga ekirese. Ensonga ya mwana wono peese. Peese omwana wange. Omwana talina mpisa. Ate mpisa batya? Omwana yatusanze n'atuvuma. Omwana oyo asaana atuuseemu kwezi empisa z'akola. Manyi ati n'atuvuma ffe abakoma mu luzungu olw'ekisooka naye ng'olumanyi. Sooka yinjako mukyala kasigala. Omwana wange amanyi nnyo oluzungu. Kamwe temumanyi luzungu. Olwo oluzungu lukiyitiriddeko olw'otufuna obuvumi. Mwami kale English oli eyalakirwa. Omwana ale njallaba n'omukyala yaŋŋamba. Alaba. Omwana wo gitunulemu mwami Kalevu. Ekyalo babyogeddeko era ekizibu ekinaamutuukako gw'anaamanya tugambye. Ffe tugenze mwami Kalevu. Ensonga y'omwana we oyo gitunulemu. Asaana akyuse ku mpisa omwana oyo. Kituufu omukyala kye yaŋŋamba omwana talina mpisa. Leka bakomewo. Abeeno ate baani abo? Mwami aye muyingire. Mwami wadde wakomyewo dda? Nakomyewo dda. Tikayo mwami. Mwami obusungu nga bungi. Obusungu bwaki bwonna obwo? Tunakutuma n'ogenda n'olwayo. Mwami leero wabula omusanyusiza olaba okanduddeko ku ddoboozi n'oboggolera ku muwala okoze bulungi. Omwana talina mpisa. N'abakyala beekyalo bava wano okugamba nti yabagumye. Ogamba mukyala kasigala ne munne? Bava wano. Mwami nagamba omwana agenda kutuswaza n'ogamba ayogera luzungu dadi I love you dadi. Naye kati kyendabye omwana ono talina mpisa. Ye mwami. Asaana kubuulirirwa. Kituufu nnyo ekyo mwami. Kati mwana wange nkugamba ebigambo bino. Bw'oba obuusa omuntu ofukamira tebadda muntu mukulu. Owulira? Saagala oddemu kuyita ku muntu nga tomubuuzizza. Owulira? Bino ebigambo byange. Kale mwami.